ba celebrate nze nga bagamba nti ffe kye watugamba twakiraba era kati bo baafuna akadde kamu emitwalo 10 mu nkoko zaabwe 10 kyonna kibayigiriza ne bagamba soja mwe mu mulima kasooli mwe mu mulima kati teriyo kyakwekwasa kirala nti ate tetulina mmere emmere weeri enkoko eno olw'okuba nti nkoko ngatte ya nkoko 3 nkoko ya masavu so kati eno ewaffe teetagisa masavu mangi tulejuletinga masavu kyova tugamba nti okugifunamu obulungi eyagala ku free range buli kintu kiramu ekijetolodde ekirya si kwekwasa nti ate munanga ate mfunye stress ate bantamye n'ekigambo ekyo kugamba mu mmere enzungu teriyo mmere enzungu emmere yonna yaffe tujerimira bwerimizi kati wano bajja ne bagamba mulime kasooli ne bajja wana abasajja ne batika kasooli ne bamutwala ne bamwongerako omutino ne bamukomyawo omanyinga ekiro ya broken eri kusingisa 28 ku 12 ku 13 kikumi kituufu tolimbye saka kati kasooli gwe bakugulako eyo kusingisa 10,000 1500 1700 kaba mumenye bajje bamukuguze esinye 13 mu 10 oyige era gogama nti ate tewali zitya ensimbi we ziri naye ekyokulabirako ekisinze okutukwata obubi kwe kwenyoma gogamba oyagala otandike na kinene tandika n'ekitini ekyo kitini kyekigenda okutusa ku kinene sawa wano baligamba nti apdm eno bali kuwa omuntu esingisa kakadde kamu namwa genda otandike tandikira ku ekyo ekitono gwe kyonyoma nomanyinga akadde k'ensimbi kasobola obulungi okulunda enkoko ezo omuntu buli mwezi nabanga asobola okufuna emitwalo 3.5 nofuna school fees waba mitwalo 3.5 kakadde nga kakoseza kamu asobola okufuna nga buli mwezi kamu emitwalo 3.5 okiraba kakati obanga bakuwadde emyaka 2 omwaka gwokusatu gozizayo ensimbi ezo era naawe n'okaba nti ate nange ndi mwavu okiraba ekyo so kati enkoko eno eya sasso tugigaba oba tugitunda singisike enda enkoko tugikuguza nga ya mwezi gumu so kati mu nkoko eno kiki gwe kikubanja kyekiriwo ekyo ekisooka wakusula esulawa teetagisa nnyo bintu biri special era bamu bagamba ate n'enkoko mbweri enzungu ate enaasulawa teetagisa kwegatta n'anganda nedda nyabo ng'omuntu ali eyo omanyi nagenda ebulyambwa so kati nakurosinga nairo omuntu gwe nnina weeri so kati njogera side ne side so kati abasoga imwe omuli eyo enenkoko teri special nkyetekeirwa kuba nti esula wantu awatasula nkoko nsoga be awali enkoko ensoga yona awo esinga kumatirira lwaki ebanga nkoko ya mutindo n'enkoko ezira mbweraliikirivu nti fe tugikolako omulimo ogw'okugidandabira irala okuulaku ensoga tudidandaba aye kayiyo eno tugitaako obukugu bungi kubanga yakolebwa ku bantu babika 2 asooka omuntu omulema nga ye yeetaga bayambi nti omuntu ono omulema tiyesobola ayiwa abayo n'enkoko 10 yeetaga ku omuntu omuyambi anamuyamba ku so esobola okumulabirira emulabirire abenga kayi ekigambo ekigemaga ni sente time eraliikirivu ono omuntu asooka omuntu owokubiri n'omuntu gwebeeta muzibe so yaida kuyamba abantu abo abebika ebibiri nti enkoko eno olwokuba nti ekula mangu yavaamu esente abantu abo benda abantu ababalabirira abantu ababalabira benda sente so awo nawava olugero lule olukoba nti omugayiga tabula mwana enkoko eno yaida kulungamya kuboneka nti waliwo omuntu eyeetaaga okwaya yena tuke ku muse ogw'okuboneka nti galunda ndirunda nyama afuna esente mwibanga itono yana kuchenda abenga atuuka ino kufuna emitwalo 3 ye olali kuba ti nze ndikwenda maji olunze emyezi 8 wiki 2 wasobola okutandika okufuna ku maji ngolo omugayiga alija nagula leya olali exotic omuzungu enkoko ya leya enkoko 10 ote kukuba ngoliwo n'obukaire busatu kitundu enkoko 10 kyonka kyokka ng'ate ifadi n'enkoko 10 kikwetagisa bwa mitwalo 7 gikwemalira okuba ngo ogirunze yakula
so tiyetaaga ino kukoba nti ate ebirungo binabula ate nzewe mbanga nza sendi jagula ebirungo olina byo tulina amawata tulina amawata gwe alaba ku YouTube amawata byebikuta kubanga ebyamatoke so tusalasala ebintu ebyo ne tuwa enkoko zaffe so iwali eyo leka kwekubagiza kuba oti ate bino ate enkoko dirundibwa bagayiga be oyo omwavu wa wansi gwe tuli kusingira ala kwenda nzaawo na wali olutalo lwange ngeziza kwino okuboneka nti mpiiga buli muntu ali kuboneka nti ali eyo ayenda okweibulula mu bwavu awo naawali akasiiso nze ndi musaada atambula mu mbeera dondona so iwali eyo leka kwekubagiza enenkoko ya muntu muweddere oyakuba ti nze nenda kulya ku magi ekoba eti ndiniiwe olakuba ti nenda nyama yena akoba ti ndiniiwe hotelo zindi twetoloire abantu bakiti balya enkoko bagitwala okuba expensive ngate wakabasobola okujerundira tibasobola kugula enkoko ya mitwalo 5 kuva mu katimba aya ate nga asobola okujerundira wano yagifuna ye mitwalo 5 abandi bambuza ati iwe enkoko kuzita wandikola ekiro 8 odi research ndirisa bintu bitwetoloire wansi gamba amawata abantu balunde ente abantu baidinga obusa mmere yankoko kituufu okiba so buti twenda okuboneka nti iwali eyo wansi muliranwa wabanga ali awo n'ente weyambisa obusa obwobuli awo obusa bukuuma mmere yankoko dino olaliko bati kayinza tisobole jagula birungo oidinga envunyu dikola proteins tudirunda twadirisa enkoko obusa singa muli obwo bubunze wiki ndala bamumaze okuzaala envunyu era ezira nkoko galinte geditasinga kwesibira so ife tweyambisa obusa twabubaginga mu buveera twabusiba bwangulu bwalengedda nga bino bi punching bags abakubiba ebikonde byebatera okusiba byatandika okulengedda ife tubifumita mu wansi ebituli kasabu babitawo wiki ndala wiki eyokubiri enkoko dibaditandisa okufuna proteins once awo muba mwalwirwamu ebiwuka so enkoko nangu yakukontrolinga enkoko sasso n'enkoko eriwo esobola omuntu omuweddere kuba ti nkoko yakunoonya nti olija ginoonya kuva wala erira wakaawo mukukafanana ntasiza omulimi wange omulunzi wange ali eyo edda twawiranga kalangu ku radio Apex agamba nti omwana tumwibwa ebizigo twalamu byonna ebikolanga biri eri oyatusa mugambye bineeyo naye ampade mu bikolanga biri eri kati eriyo abantu abakozesa nagamba omuntu nti enkoko ya sasso ebeera bweti oluusi emaliza enkoko eno eri mu kala ki enkoko eno eri mu kala myufu naye ebeeramu obubalabala obuddugavu n'obweru butini nnyo siga emangi yo teyefaanya nga kuloira ebeera ntabule nti ebeeramu amaddugavu ameeru amamyufu bwe gatyo nga mangi naye eno kala ekyasinza okubutikira enkoko eno yo ebeera myufu mu ndabika yaayo ebeera nga leya ekyenjawulo mweno nti etekamuko amooya gano nga galoko yesigino eraga nti enkoko eno nkoko ngatte obunene bwayo ejayo shape ya broiler okubiika ebika nga leya ate okubeera engumu ebeera nga erimu amabala ago yesimbo eraga nti eno ye pure layer ekyokubiri ogirabira ku ki ebigere bino bibeera nga bya broiler ebeera n'omumwa mumpi n'ate ekola ekiyundwe bwebeera mpanga ekola ekiyundwe nga kinene n'amajwenge nga manene kebeera enkazi kebeera ensajja so kyekyenjawulo ekiri mu nkoko eyo